Eno video ya Sombodde Bikonge okuva mu ggwanga liri. Mutidde nze bampita Shama Ugandan by descent. Ndi line yange yonna eri mu Uganda awo. Mugenda kutubuulira gye mwava. Rwanda, the origin ba Rwanda, indigenous Rwandese are coming back to their country. They are coming back. The Hutus are energizing and organizing to take back their country. Muna Uganda, omuhutu wabanga asituse. Ngagamba ensi yaffe tujeddiza. Naffe bana Uganda tugamba ensi yaffe tujeddiza. Bano bagenda tubuulira gye baava. Bagenda kutubuulira gye baava. Okitegera? Ate yatugamba bwokuba n'owulira nga basansabaga bonna ng'omanya weewo bongere nga tebanaddangulu be bano bonna abakomentinze kweyo video yasitudda ebikonge naye kaakati kambabuulire nze tatugambangako kusirisa yakugamba bongezi munna Uganda saagala nnyo batambuliza mu present events kubanga present events zino tutuuka ate ne zituvuuka diversion gye tubeeredde mu zi diversion zino ez'okwerwana wano Nairobi process eri active nakirabye jjo nange Nairobi process, it is active. Kakati muna Uganda, njaga tusoke tudeko mu Nairobi process. Nsoke tujige, ngene otumala okujiga, bichibe bawandika, bichibe basayininga, terms and conditions zigamba zitya. Then we tunajita mu Nairobi process, egenda kutuyamba okugerageranya present events, nga tuzibesinga ku Nairobi process, then to predicting a future twabagenda okubwa. The Hutus are going back to Rwanda. The Ugandans are saying enough is enough. Mugenda kutubuulira gye mwava mmwe. Anti bulijjo mweyita Banyarwanda. Kati originals ba Rwanda badda waabwe. Gugenda kuseka nno guno munna Uganda. Munna Uganda waliwo ebintu ebitambula ng'olwedde biri mu process bino. Naye okwanga tetwagisoma tetubitegeera bulungi. Kati njaga tudde tusooke tugisome tugitegeere. Then we tumala okugitegeera. Then tulaliko comparing events. Okitegeera? Lwaki amaje gano nga Kenya abadde munasi kate babaze ne bagigamba ddayo soko ddeyo. Kike yazeeyo okukola. Lwaki Muhoozi Kayine Lugaba pitisize zitugamba Muhoozi Kayine Walaji zitugamba ntino agenda kulwana ne bamashinaali zinga 5 ategeeza ki amaje ga Bungereza na Amerika gachereta okuyingira mu nsonga zino oba mu Nairobi process mwegali Tshisekedi ogenda okusinkana Joe Biden mu Angola mu mwebiri oba just yetute bwetwazi Uganda okwamaze okuyingiza mu BRICS ne bakubira Tshisekedi esimu Anthony Blinken yagenze kubibye yetumye oba already mwebiri mu process. Okitegera amaje gano agafulumye kikigenda okukola lwaki East African Regional Forces teziriiwo wano ziririddawa zigenda biyingiriramu wa ekituufu bajja mu Uganda okujja M23 oba nedda muna Uganda have a seat tugende tuyite mu Nairobi process yatugamba kuba kakati kamba kubire ddala ku kinyusi nabagamba when I hit hard kakati muna Uganda kyoyina okumanya ku Nairobi process eno already activated eri mugenda maaso era Tshisekedi ekyamutute mu America kuteekako final signature kugamba nti okay international community take over mweri mu process ngenda bibaleetera ngenda bibalaga okitegera gwali kuwanga obungi ataguminkirize videos zino nkusaba ogende onyige mu simu yo ku Google onyige ekigambo Nairobi process bagenda gikuleetera yonna ogiyitemu ogenda tegera stage kwetuli okitegera ekintu ekyo then gwalina guminkiriza episode zange eza Nairobi process katugitandike okitegera ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi gwa April omwaka gwa 2022 balonchinga ekintu kye bayita Nairobi process under the able leadership of Uhuru Kenyatta. East African heads of state abaliko nga n'omubbi Nakyemalira we Uganda kwali ne Kagame yaliko balonchinga Nairobi process mu ggwanga erya Kenya mu Nairobi. Okitegeera? Ki ekyalo nkinyisa gundi ng'ennaku z'omwezi 8 bali bagala okuleeta emirembe mu Eastern Congo oba North Kivu akafaako nakabagamba bakaita North Kivu ne kasangibwa mu Eastern Congo olwazino groups ezali zigenzeyo ne zitandika obuyeekera okitegera naye nga bano batugamba nti beebana abadduka ekitta abantu oba genocide eyali mu ggwanga lya Rwanda bano ba genociders we babanyigiriza ennyo ne babawangula kwe kuddukira mu bibira by'e Congo batandika obuyeekera naye ng'obuwiki tukimanyi nti Kagame ne Museveni be bagenda ne banyigiriza bannansi abahutu aba Rwanda ne bafosinga okuva mu nsi yaabwe Museveni ne Kagame be batandika genocide yali mu Rwanda bwekitegeera ekintu ekyo nabagambye I hit hard and mujja kumpulira okitegeera kati grupu zino mbuwe zagenda Kagame yazituuma FDLR
mbu bagala kumulwanyisa mbu bayekera bakoze front against Rwanda wabula ate ne mu Uganda ekibinja kyekimu Museveni yakituma ADF ne FDLR tewali njawulo bonna beba M23 naye Museveni kino yajiita ADF kusiriwaza abantu mwe bali be yagoba mu Northern Uganda under the leadership of Joseph Kony ne badukira mu bibira bye Congo njagala mujjukireko bannayuganda nga bakugamba ntino bakubye Joseph Kony okuva mu Northern Uganda n'ayingire Congo kumbe Museveni ne Kagame bali mu lukwe olwokutandika M23 ne Kagame naye agamba mbu ye FDLR era baatula mu conference eyo mwingenaku z'omwezi 8 omwezi gwa April omwaka gwa 2022 ne bagamba tukoze tutya okumalayo obubinja buno okitegera we bamaliriza ekintu ekyo Museveni basalawo bakole ekintu kye bayita Nairobi process bagisayiningeko Nairobi process eno yakyuka etyo okufuuka Rwanda process nawo tugenda kujjawo naye kati saawa eno kikyali Nairobi process era nga major aims ezasayiningisa Nairobi process ezo 1 komyawo mirembe mu Congo nani Congolese labor groups oba abayekera nga si bannansi ba Congo bonna under this process one of the main aims bali balina okuba disarming ne babajjako emmundu then babazeeyo mu nsi zaabwe gye bali eno efia ya Kagame esooka kubanga bano bahutu be bannannyini nsi gye bayita Rwanda Kagame nga tayagala abantu bano kola ki kudda waabwe eyo condition namba emu eyokusatu bali balina okukakasa nti bannansi ba Congo ba enjoyinga akalulu free and fair elections be enjoyinga okuparticipatinga mu government zaabwe olw'ensonga nti baali bamaze ebbanga nga tebalonda olw'ensonga olw'obutabanguko bwalirida mu ggwanga ly'e Congo yonna ya target ndala baani ba participants oba abaali bayina okubeera involved mu kino ekintu 1 East Africa ensi zonna zali zinokola combined effort oba okoleje eriawamu gye bayita East African Regional Forces okugenda okwenganga M23 Kagame yaita FDLR Museveni yaita ADF okitegera number 2 bali bayina okulemberwa ejje lya Congo nga liri mu lead ejje lya Congo nga liri leadinga olutabaalo luno number 3 bali bayina okufuna support from the international community mu Uganda wano wetuli Omumerika okuyingira mu bintu bino si kyereeta mwali mu Nairobi process Omungereza okuyingira mu bintu bino si kyereeta mwali mu Nairobi process bamuteekamu okitegera ekintu kino kati amaje gano we gagendayo olw'okubanga Museveni ne Kagame be baali baliida ba kino ekintu njagala mujjukire Museveni yatta abantu baffe okitegera yatta abantu baffe n'atugamba agenze kuba ADF mbweri mu bira bye Congo Museveni ne Kagame tebagendayo kulwanyisa M23 kubanga akabinja kaabwe Museveni yagendayo kulwanyisa ADF wabula Kagame naye teyagendayo kulwanyisa M23 yagamba yaliyo kulwanyisa FDLR baliyo era mu regional forces ezo baliyo nga bakola comedy yensonga lwaki mwala bakine ekitamivu nga bakitutte kyakuba emiti amasasi ne kireeta ebidomola n'amasigiri n'ebijaketi mbe bajje kuki bajje ku M23 okategedde akantu ako nabagambye tuli mu Nairobi process ngenda gisensera paka jena gwera mugenda kumpulira okitegera ekintu kino kati munnange ebintu bino bigenda mu maaso batandika okugira Kagame ne Museveni tebagendayo kulwana wabula nga bongira ku empoweringa kati kabinja kabayekera ekyanyiza Tshisekedi n'agamba East African Regional Forces zimuliddemu olukwe kaleete Sadaka naye Sadaka was seen as a threat to the US interests okategedde nga Sadaka eno mujjukire ebinje byali kwaliko Abarasha kwaliko Abamerika kwaliko Abachina kwaliko Abafaransa nga je baliyo babba Congo naye Sadaka eno mujjukire mwali mu South Africa. South Africa is a member of BRICS kati nga majega Sadaka gano we ganajja ne gatekinga action nga America egenda kola kikufiirwa America kwe kwefulia buli obubinja under the Nairobi process olw'ensonga nti be bali mu control ya East African region basalawo ne bakola ki ne begatta ku Congo ne bagamba Tshisekedi akole ki bagenda kulwanya mabegawe ba activating Nairobi process okitegera naye bateekawo peace kubanga bano kuba basoka ne bakuwa peace kyatuleetera birth of Rwanda agreement mu mwezi gwa November omwaka gwa 2022 na Rwanda process bagireeta as a peace deal okulaba nti no bana abantu bafunawo okuteesa era mu Rwanda process nga bazeeyo Tshisekedi yagamba Kagame yali emabega ga M23 wabula tufuna UN reporting egamba Museveni ne Kagame bebali emabega ga M23 tugenda kusinkana encha tweyongere maaso okutegeera Nairobi process eno egira kuki
tukomekereza inga America ebye endiga zabadde zimbuuza naye aputopu lwaki mukoddomi we yalinyisiza emiwendo gy'amafuta ate nga twava eriyo nayo gye twava ng'akuba abasumba abatunda amafuta kyokka ye yagalinyisiza yagatadde ku mitwalo 5 paka mu bukadde jangu n'ataano jangu n'akakadde jangu n'obubiri oba busatu oba butaano oba mukama kyanagamba kyonna jangu nkuteekeko amafuta nkusabira omukisa amunaye nganti bwe kiri nti nkolera abantu nga nina okunoonya lwaki emiwendo gy'otufuta ku Kanani gyalinye mama Fiina yatukoze obulungi obutagambika nga bw'omanyi nze mba nina okuyingira omuntu mu bwongo mu mutwe paka either nga mukozeseza ensobi mukozeseza kyatalina kukola mwogeza amazima oba nga munyiiziza ng'ayombyeyombye so mama Fiina oluvannyuma lw'okumuyingira mu mutwe mu bulijjo mumanyi nti jjembe lyo kali erimutuula ku mutwe nange omutwe naguyingidde paka lwe namwogeza amazima n'atugamba omukulu akasente yakamala okugula oguzimbe biliyoni omanyi ekizimbe kya biliyoni temuŋŋamba onsiikula enfufu bigambo byadde bya mama Fiina ekirungi nze abaana bawano bankola obutagambika buli wembeera ekipeesa kibeerako nga bategese balikoodi nga bagaa wano waliwo ekiriwo wano abaana ne bakasalamu sente yazinvesti nga ziri mu kuliputo teziriwo mwaliyo nga zitwala mu kuliputo mulaba eri bujingo ali mu kuliputo kalense gye yainvestinga sente zendiga ageragera Kenya Rwanda propaganda wamwe kwogera kwammwe mama Fiina watali abatorekana nabo nawe ma yadde toyi soko olinde bujingo twakagula ettaka naye wane Nansana wano kwirana Njovu na twakagula twawukana naye ali mu kugula ttaka kati alinga alina estate yakagula ekizimbe yakigula biliyoni 1 kati byebyo nno bwagamba nti talina sente aba talina yakamala okugula ekizimbe so banaye abantu bange aba information munyambe mungendereko awo mumpereze video y'ekizimbe ekyo kuba endiga zeetaaga okufuna audit bamanye ekikyasibye ennyumba ya Mukama twakamala okugula ekizimbe kya biliyoni akaziba nkosi ya Mukama kuna abakazi tebakuuma byama mama Fiina watukoze kino omusajja wamukoze kino temunyigira zenkolera abantu so gwabadda ngamba musimanyi naye omusajja lwaki temwesonyiwa please leave family matters oli ndi ku mukoddomi wange kyakubiri abantu bamunkwasa buli kaseera abantu banga oyo twamukukwasa tugenze mu deep politics kana akanyomero bakayita the third eye ojjukira Ssaabasajja Kabaka ku mipiira gy'amasaza Namboole omujjukira tuve Namboole mu byonna ebyaliwo ne solidarity n'obumu ne unity na buli kimu twave Namboole buli omu nadde ewaka kumacha enkeera Abitex yatandikirawo okulumba omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'amwawula ku Ssaabasajja Kabaka ne tugamba ani yatumye Abitex ani yamutumye ffe ne tusuubira nti enkola eyo tugenda kuboola omuntu oyo okubeera wakati waffe oba okubeera ku sayidi y'omu ku ffe abantu abo tubaboolere wala kubanga be bakola omulimu gw'okutwawula yawula munnange nagenze okulaba ng'ate baŋŋamba mbu Abitex ye yategese enkuuka ani agaba emirimu gy'abategeka enkuuka teyali si Mayiga era nga mubeereeyo mugamba nti lwaki tulumba Mayiga nagambye funa the third eye ebintu obiraba n'amaaso go n'obiwulira n'amatu go n'obiteeka mu liiso eryokusatu bwebwongo ne busengejja n'omanya ani mulabe wa situlaga eno waddala abantu bano bali mu kutulwanyisa bya ddala be bakikola mu diaspora bafuba okutowekeninga okumakinga sure nti tuli banafu bino bye bihapeninga naye bw'ovaayo n'oyogerako nga beefuula abakulumba Abitex statement ze yakolera ku leediyo n'agamba mbu simanyi Kyagulanyi abadde amanyi asinga Kabaka ng'ateekawo division mazima ddala aba akyaweebwa omulimu ogw'okutegeka ebivulu enkuuka bapromota baweddeyo era lwaki Abitex kyekyo kye nabagamba nti omuntu eyatumye Abitex okwogera ebigambo bye yayogera yali Mayiga yes
omuntu atayagalira ddala Kyagulanyi atayagalira ddala bannayuganda kulaba nga beenunula Mayiga ekyo nkikubuulira balabe baffe tubalaba naye Eva tutandika okubuusabuusa ebyo bye tulaba ne tutandika okugamba oba birala kyolaba kyekyo kyomanyi kyolaba kyekyo toli musiru newankubadde bagezaako okwagala okukipaintinga okukufuula omusiru byolaba bituufu munnayuganda mulabe w'omumanyi balabe bo mubamanyi balabe bammwe mubamanyi ani awadde Abitex omulimu gwenkuuka Mayiga yagaba emirimu n'ennyimba za Gravity bwe yagamba nti ziwemula yagamba sagala kuddamu kuziwulira kitegeeza yali ni charge mu buli kamu lwaki okwata Abitex ku bigambo bye yayogera ebiteekawo division ebyalula yawula mu bantu lwaki gwokwata gwowa omulimu